Ejimu kumisanga jivunani walitahadi kano Dr. Kizza Besigye kulikondo gwokweza aba polisi ensobi ne okubamba namawulire tia gasi bwe yabadde ekwata Besigye okumutwala ku polisi e Nagalama. Nanspraying chitia gas. Police or anyone. Why was he pepper spray? Huh? Why? Yes. And he's the one who sprayed that. Emisango gino munana akulira polisi ensi yonna mu Uganda Hassan Kasenje ngalwamu nakulira enkulaakulana mu polisi Andrew Face Kaweesi bagisomedde bannamawulire mu lukungaana lwe batuuza ku kitebe kya polisi e Naggulu enkya ya leero. Yagenda ku headquarters za FDC n'ayita abamawulire n'abatuuza n'ayagala alangirire obululu. Tulowooza nti singa ekyo kyakolebwa kyandibadde kireeta emirere embe mu ggwanga. Tujja kuziyiza embeera yonna gy'ayagala okuteekawo okulaba nga aleeta obutabanguko mu kibuga kino n'ebifo ebirala byonna. Olukungaana lugendereddemu okutangaza eggwanga ku nsonga lwaki bazenga bakwata retired Colonel Kizza Besigye. N'ekyokubiri yagamba nti ayagala agende okukima results ze okuva mu Electoral Commission nga kimanyi bulungi nti yali alinayo agent naye Electoral Commission bw'oba ogendayo era buli omu alina eddembe okugendayo. Sirowooza nti olangirira eggwanga nga bw'ogenda kukima results. Ababiri bano era batuusizza okwetonda kwa ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga General Kale Kayihura abadde alina okusingana bannamawulire kyokka n'alemererwa n'atuma bo. Kasenja asomedde bannamawulire ekiwandiiko kya General Kayihura kya miko 12 omuli emisango 8 poliisi gyeri mu kunoonyerezaako nga gino gyekuusa Retired Colonel Kizza Besigye n'abawagizi be. Dr. Kizza Besigye n'ekibinja kye baagala kutabangula emirembe tebaagala kugoberera mateeka. Misango gye banoonyerezaako gyazzibwa okuva ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno okutuusa olwaleero. Poliisi yafuuyira bannamawulire abazungu kamulali ng'ekyabawaliza okulumba DPC we Kasanga James Kawalya. Why was he pepper sprayed? Huh? Why? And he's the one who ordered. The man is that man. Why don't you arrest him? Why don't you arrest him? He's the civilian. You explain to me. Because you said you had saw him to me. How did he escape? You told me you are going to show me the man. How did the man escape? Past all your men. Mungeri yemu polisi eri mukunoonyeza ku bannamawulire abazungu bano era okumanya ensi gye bava n'ensonga lwaki balema okuwa abasirikale baffe ekitiibwa nga bwe bakola ewaabwe. Ndowooza sikyavunaanyizibwa nti bandibadde beeyisa bwe batyo. Tugezaako okulaba akatambi ako okeetegereza tulabe ekyokukola. Kyokka Kasinga ategeezezza nti bakugenda mu maaso n'okwogerezeganya ne Retired Dr. Colonel Kizza Besigye okulaba ng'akuuma amateeka n'okumanya obukulu bwa poliisi. Tujja kugenda nga buli kyetukola tuba nga tutambula naye tukola naye okulaba nti tukolagana bulungi olw'okwagala okuleeta emirembe era n'amuwa amagezi nti bw'awulira nti eddembe lye lyobwebange limujibwako oba alina okwemulugunya mu bintu eby'okulonda waddembe okugenda mu kkooti. Sulaimani Mutebi yakusakidde gulino ku Lwabukedde TV.